Yes, ku Projan Media TV tukwebaza yonna gy'osinziira okubanga weekuumidde ku mukutu ne tugamba nti webale kusubscribinga mwebale tuyamba kuweza 40,000 subscribers. Ekyo kye mwakoze ky'amaanyi mu nnaku ntono nnyo. Yes, tubeebaza yonna gwe ali e Dubai, Qatar, Oman, Jordan, yonna gye muli tubeebaza. Naye nga olunaku olwaleero mutukkirize ffe nga bannamawulire twewaayo okuwa buli ggulire ligenda maaso mu ggwanga oba lya side ki ffe twewaayo okubanga tulikuwa. Era n'olunaku olwaleero eggulire tukuleetedde lirya mwana mulenzi amanyiddwa nga Muhoozi ono nga ye first son wa President Yoweri Kaguta Museveni era nga ensonga ze zikyalandira ddala olw'ensonga nti nazirwanako omu amanyiddwa nga Dr. Kano retired Kizza Besigye kyaddaaki yavuddeyo n'abaako ebyama eby'enjawulo ebyayasa ku Muhoozi. Ebyama bino byatiisizza nnyo bannayuganda. Omukulu Dr. Kizza Besigye nga be bano abasajja abateerya ntama avaayo nayogera ekintu nga bwe kiri kuba ye baamusibaasiba dda. Era yabadde ku puroguramu emu ku NBS emanyiddwa nga Morning Breeze n'aba ng'ayogedde ensonga zino. Omukulu Besigye yagambye nti omukulu amanyiddwa nga Muhoozi okuyingira amagye g'eggwanga baamunyigayo bunyizi kyeyayise simagolingi nti baamusimagolinga busimagolinzi baamukukusa oyingira amagye g'eggwanga. N'agamba n'ogamba nti mu kumusimagolinga oyingira kyabaleetera n'okureetingawo akabinja aka SFC mu ngeri emenya amateeka kaliwo naye si ka amateeka mu mbeerawo yaako. Era omukulu Besigye n'agamba nti ye kyamanyi mu mateeka Muhoozi ayina kuba mu komera. Source ye ne information njijja ku Grapevine website bagiyita Grapevine News ye source ye no information era nga babijje ku NBS Television Morning Breeze information omukulu amanyiddwa nga Dr. retired Kizza Besigye gye yayogedde oshegeera. Era Besigye n'akkaatiriza n'agamba nti engeri gy'alabamu engeri gye bapromotinga Muhoozi buli lukya engeri gye bamuwaamu cepe ez'enjawulo n'agamba nti bakikola mu ngeri ya bumenyi bw'amateeka owulira. N'agamba nti essaawa zino Muhoozi yandibadde ali mu kkomera naye olw'okuba taata we ye sitting president tebasobola musiba olw'okuba nti Muhoozi office gya holdinga nnene ate mu kubanga holdinga office eyo ayogera ebintu ebitakwatagana, ayogera ebintu ebimenya amateeka, ayogera ebintu ebivoola office eyo owulira. Era Besigye neeyongera n'atugamba nti ku official UPDF website n'agamba nti mulimu SFC era nga kigambibwa okuba nti origin yaayo SFC no baagijja mu kabinja akalukumi mu 1981 in the bush wo mwe baagijja osegeera. Era nga ali ekuuma President Yoweri Kaguta Museveni era keka akabinja ke baakomyawo naye nga irigale mu mateeka tekayina kola ki tekayina kubaawo osegeera. Besigye n'akwotinga ne UPDF Act ng'agezaako Act Section 3 ng'agezaako okupromoti agezaako okukkaatiriza ebintu by'ayogera owulira. Kubanga omukulu Besigye ye agamba Muhoozi talina nkizo ebeera mu ekyo kifo. Kyova olaba nti ne tweet ez'enjawulo zaakola ku Bobi Wine ebintu by'ayogera ku social media byonna biraga tali qualified beera mu kifo osegeera. N'agamba Besigye nti nze nga Besigye siina buzibu na Muhoozi ng'omuntu era tetweyinaako mpalana naye mu mateeka ebintu byakola ye nga Muhoozi si byalina okukola si yalina okuba mu kifo kyalimu osegeera. Ebyo byayogera omuntu ali mu kifo kyalimu talina kukola ki byogera owulira. N'agamba era singa kibadde kisoboka omukulu ono badde balina omukwatirawo bakole ki bamusibe osegeera. So Besigye y'ensonga gye yagezaako okukatiza agezaako tulaga
Muhoozi yani owulira ng'agezaako tulaga Muhoozi yani ensonga lwaki avaayo n'alumba ne beerumba ne Bobi Wine ku Twitter naye ng'ate ye ayina position ennene bwetyo abavoola ekitiibwa ky'amagye abo abantu ba SFC kozi waliwo ebintu bye talina kwogera ng'olina sirika nga gwalimu eyo position. Yes, ffe tukuwa amawulire yonna gye gava tuganoonya ne tusobola okuba nga tugakusomera wano ne tugakuwa yonna gwe gy'osinzira tugamba bugambi like nga commenting nga subscribing.